Chenam musanvu kasiri sasa tu lubogola improgoma ye dembe popa apa the voice for them people wireworld.com bamita MC Norman Ganja ngabulijo genda ku YouTube channel subscribing at MC Norman ngabulijo kubanga na bagamba Facebook zino bazikwatamu ate genda ku Instagram you can follow MC Norman on Instagram MC Norman Ganja ate on Twitter you can still follow MC Norman Ganja as usual. Thank you very much for joining me this morning. Good morning, good evening, good afternoon, good night for those who are going to sleep. For those who are sick, I pray for you that you get healed in the name of Jah Rastafari the Most High God Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yes, Mukama Katonda Imana Yanje Nkosi Murena. Hey, do you understand? In the name of Jesus. Sharing a video with Atuka Bakaise Edutainment Analysis. Big up on yourself, ladies and gentlemen, who are joining MC Norman right now. You are free to join the discussion. If you want to join the discussion, you send your request. I will invite you to join me live. We talk about them things. You don't know, say. Me a tell say. 97.3.com. YY people, power, power, the voice feeling people. Good morning, everybody. Thank you for joining me once again. I'd like to remind you, go to YouTube. Follow MC Norman on YouTube. At go on Instagram. Follow MC Norman Ganja on Instagram. Go as well on Twitter and follow MC Norman Ganja on Twitter. Big up on yourself. Good morning this morning as wirewire.com edutainment analysis. We are analyzing issues that matters to the people. Thank you for joining me. Masuze mutia, mugama mutia. Na mugabeti tunaba kusharinga. Na bothi katamba tunaba kusharinga. Buli hatuka tone kasozi agamba hatu we mamba. Tunaba kusharinga tone. Nisansu kula muganda wange. Sharinga video. Tambo za video. Nzo kusomese guanga. Taru kueva kanza sebaka. Sinaba na kufuna adaka sente ngenda kuiya nenga sinaba genda kuiya ntaddeko munugwa sigala nkwaddeyo budde wa sawa nambo beda chika 13 tuogeremu ndio kepitemu habi wa bobby agamba good morning sharinga lukoma ronald oyea lemerawo agamba bugambi share tambuza video toko wa funa share zinga bitano toketwaye sindika video Uganda teka mbugudume Dubai sime Uganda nzin Namibia sime Uganda nzin Dubai sime Uganda nzin Take sharing a video sime Uganda nzin Kampala. Share the video, invite others to come and join the stream. It's a very good morning to everybody. Babu Muhammad, salamu alaikum. Good morning. Mutebi Franklin Ocean atuse agamba atya bwake demgana ngo gambo tensanso kulaba. Fred Kajuya agamba atya lumbuye nsanso kula mgana wange webali kutwe gatako kuchana musanvu kasiri sasa tumprogramma yedembe. People power up the voice feeding people wire.com. Follow MC Norman on YouTube, follow Rumbuye Fred on YouTube, or go on Twitter, follow MC Norman Ganja, go on Instagram, follow MC Norman Ganja. Sebanga ko Rumbuye Rumbuye kwali ku Instagram muganda ange kwali na yajitia tate kako bifana nyabakazi bajja mukwana. Tugere bazo. Tambuza video. Sharinga Musa Mozama zo kusharinga kankomo munuga watawa. Kakati, we're going to start right here. Saga la kuongelea kumalabu debunji. Kwa nino geno kuno nye chiguli ya magale diba. Tugene maso. Justin Nsenso Kulaba Melissa. Share the video. Invite others to come and join the stream. Hassani. Now we're Nsenso Kulaba. Good morning, everybody. Thank you for joining MC Norman. Wire. People power. Power. The voice for them. Come. Yes. Noop. Everywhere you go. National Unity Platform. Londa chagula nyibidi abili mugumule. Merako. Echombabu. Udiyo msajja agenda. Tugene maso. There's a lot of controversies that are going on. A lot of controversies. Walu abantu bangi nyo abateking at this time okubera opportunity yabwe mu bisera bya nupu bye vetingiramu abantu babwe abakulembeze bereta bakansalazi ba LC5 okuleta bani baba MPs okuleta bakampala what women sent what men what whatsoever. So many groups of people necha gulanya kugama to jabala bila kubikolwa byabwe bikulama tutega matu sharing a video nkusomesa. Let me tell you something. Ndabye bangi abo abefulu okubera nti bali mu struggle and then being in struggle they become the advisors of nope ngechi bina chebe bufuzi nga basinzira ku mikono ja internet abala basinzira mu Bulaya abala basinzira Uganda abala befulu nti lokuba yateka nusu bibili mu nupu na gula yo chiposta na akola bwati na wayo gundi nga mulwade na subira that he or she has become an advisor of nope. Let me tell you something. We are all Ugandans. Sagala mulowoze nti lokubanga chagulanya laba Norman ku Facebook agama Museveni genda kati bwengende wa chagulanya bana Uganda bagamo Norman tumwo bwa mayor Norman tumwo bwa councilor Norman tumwo no. The party has a right to vet their people. Njagala babulira nti abantu banji muli mustogo muno ne party balaba nti muli banyampi kanu mazima omuntu ayogera olimi Uganda teyesigika kobere ngo oli mutoro nenga oli mu Buganda. That is why there's a word called venting.
They vet you, okusunga kubichibi ebikuvamu, neba kuventinga no kuvamu bantu wa kuloozamu, neba itamu bantu, gundi aliatia, gundi aliatia. Sagala muloze ndi Fred Rumbi ya lagira chagula, njendo ronde kamilioni, Bobby Wine watu wa kamilioni, Bobby Wine watu wa tukoze ubi, gundi watu wa gundi, watu koze ubi, gundi watu wa tukoze ubi, hawa nupu webera ye kubye, ye, mwela mwe kubye, pate nga yyo pate, pate ndala kufe, hapa wagiziba hayo, ina mateka gayo kuetambulida. Omkule mbeza wa nupu na inabi yetaga mbula muwe. Na bakozi ba nupu benyine abamuweleza nabo benyine ba ina right okuganda manyo mukulembeze tetuona na pato ya fokola bwetu ne bwetu fa abantu tuli ba wagizi batu aba kulembeze fene tusalawo mukulembeze go watu wadde tumutwala batu tumutwala tusalirawo wa tusalirawo mukalulu batu banga twagala enchuka chuka tugene ne chibina enkola yacho je bikola mu ebintu sagala today bai tugenti na a atawano twekubye omoti agundi kadi buli gola bayogere chintu echo munyampi. Bulugola bayogere chintu echo munyampi. Bulugola bagena kulugudo na gama nze kadi yange bajitunde mitwalo chinana. Nze namanya nti bajitunda. Kadi yange nze namanya nti bagena kumpa kadi. Nkubanga mamanyi beyagaliza boka. Family members. Uyo manya munyampi. Bali babatumye bano fye chagulanyi. Baba tuma babana bayino obongo obunafunti Museveni tagena kuva mu buyinza banji. Era mbasaba banyabo ne baseba bali ku byalo. Oline bajanga ali independent. Tomwa kalulu. Kasaba katayina kadi ya nupu. Tomu waka lulu kubanga, ogena kubo diza Museveni obuyinza tepa kulimba. Bana Uganda kamba buli ya Museveni akatiba kaba teze. Museveni abateka mwaba nyampi, abanyampi ne muba makadi. Muba lo mba makadi, naba wasente mpiti nivu bagendeba jenga independenti. Bama lo kujenga independenti, nga badamu eni ale muu. Abala lulu bagenda butunda babuguze NRM muti NRM wangudde ninga akalubaka tunze milioni 3 goto uliniza endowoza yo jesigalize twajikuba nupu bobo inendo ane wa bobi gobo inendo woza yo uliniza twatukuba ndowoza yo maso gafe bojero woleze gwengomu tokomandi nga chibina bate kati nupu yekubya yoka kale okuma gundi kadi kale okuma ku neda. Neba gama mwenaba na Uganda mwagala kamilioni kubanga mwenyimbi. Nzene singo mwagala. Bamu makadi. Saja wanukumo gerea bibi. Obama mumye kadi. Ajenga independent no problem. Bamu makadi kubanga. Echibina chine nkola yacho. Sinza gamba Bobby sawazino. Nzene sumolo kubira Bobby ya simu na ajikwata. Bada ajikwata ni nkubira gundi. Ni nkubira paka lumufuna. Ni mga Bobby. Omote ya kamilioni kadi. Nesina lukusa. Chichibina chine mateka kwa chitambulia. Chine nkola yacho. Omukulembeze gwe kitu wadde gwe tugenda naye ne munda ku Facebook kuno ne mugena nga mugena n'abanyampi buli ayinaka fanani ka Bobby Wine na commenting nawe no roza mbayogedde nyo buli ayinako mu people power nawe no mugoberera bali fake account nyingi ziba siri waza izo fake account ziba siri waza mugenda ku dawo musiri waza bana Uganda mugende mugaba akalulumu NRM mbabulide buli amajangu independent wa majangu vote Sibuli omu. Wa independent wabera zaze kululwe. Aja kululwe no problem. Aja kululwe. Negwa wagire nchuka chuka. Tokera kumachano gama neda. Bama mbacha. Katika mbabuli ya kechama. Zaga nababuli le chintu. Nali wano kulaivwe mu. Nali kulaivwe mu wano. Nemba gamba chairman wa Patrick Omujuka java kuchalo yankubide simu. Naba gamba. Na yogera aba following live zanga. Nemba gamba chairman wa Patrick Omujuka yankubide simu nga ina chee mulugunya. Na yena liwa nokufesa nsoma comment aka no mani nedda. Ha, si Patrick Omujuka nawe tujeko. Nensirika ngaba mundeke. Oli nambuza no mantubule ku ya Patrick. Nemba gamba Patrick Omujuka mumuleke. Na chogira wano ni magama di Patrick Omujuka. Chia manu woku chaleka toseri javeri. Banku bide simu. Ni bangamba A, B, C. Ni magamba chia manu yangambi agena ne kunupu. Batuka kunupu. Nga zoko gila kubegula office katosi. Bamu kubo mukono. Ni mbabule ne bawunsa mkubo mukono. Ni magama munene buwa atine simu manjiri nyalie. Ni magama nesi edi mutwe. Uli agame munene muanvu. Amkubo mukono buluwa jamu sindiko mukono. Ateke. Ndika bulungi nyo. Ndika lamba buli. Bana Uganda, ekibiina
chine nkola yacho. Eni ale mbebele ronde abantu bayo. Besude basula. Aba eni ale mtepake na Facebook. Kale basude gundi. Basude gundi haa. Gobo ya gala. Ngaba kusude mu eni ale mu. Gena wesimbe kugubata deo. Mwesimbe kwa independent. No problem. E chibina techida unga chibina kwe kuba. Na bagamba wano. Nimba gamba patuko mjuko ye katosi. Nina mauli ya genafunye. Kakati wali abalansa chikusanga propaganda anti Bobi Wine tawagira Buganda chovola basude patuko mujuka kubanga akola kusime ku Buganda radio sime akola mengo. It does not matter baleke bogere wali ono mukuru omulala mwe mukuru osagala mulumba nyo Muhammad Nsereko. Nanze my friend, I'm very intelligent. Senanze ntwane Muhammad Nsereko kumeza mumala mu bufere ne mwanalyzing ne musula wali nze different tunkutunango yoganenda baloga trash kubanga limba na Uganda be trash ngobongo. Buli mtu kola batika advantage kukula ku TV za Uganda bako ma radio. They're just talking useless kwa haba ugira mbanda Uganda. Bali mukampala, bali yao. Mama dinsele kumufuka mtu. Mwa gala nyo sumu ina kuputa wana. Ni wabaa yugira. Ayugira nyo lukubanga manyinti mkwanu kwa mwana wa president. Ayugira nyo kubaya manyari mu. Ali wa manya. Ali mukampala. Atene chilala. Amanyinti musilamu yewa akabi. Muganda wangi. Njan kuburi. Mama dinsele kakoze statement. Nagama that a party you cannot compete. Again, you cannot compete each other. Nagambe party, you cannot stand alone. You cannot make it alone when you want change. Let me ask you a question. Nenda kubuza. Nti Muhammad Nsereko, chimutwali de banga chi, oba china alinze banga chi, okuvayaga menjagala change, rampagira chagulanyu kubukulembeze. Njagala kubuza. Muhammad Nsereko agamba nti party tusa kwevuganya. Nagamba ne party tusa chikola yukanga yagala obukulembeze. Njagala kubuza. Muhammad Nsereko. Chikutwalire banga chi oboya katukwe banga cho kuvayo waniko mukono ganti banange mugere mulonde cha kulanyi center mu bila bila mugumu. Echo kubiri Dr. Kizza Besigye ayagala tumuwe banga chi ngo kulonda kutuso kuvayo kugama ti banange tambule ne cha kulanyi twagala bukulembeze. Tugambe nti Besigye ayogedde nga seya bwe yayogera. Na gamba seya ayogedde mukawe Besigye. How long should we wait for Dr. Kizza Besigye kuvaya agame nti omanyi wagala sentamu. How long? Lwachi wachisa mungeru. Bobi Wine asobora. Babiranga yegwa na izinze burunja asobora. Tu wagala change fena asobora. Asobora. Yewe chiba anga pate emu. Kiswa chukola yuka. Lwachi pate zonate za atu anezigambo manyi. Mukampala tuletemu meyo omu. Kawe mpeteke emu pio omu. Afganye. Wachibina chimu. Lwacho nubaleta na unaleta. Te wali nkola gana mbibina kuwanga. Mbibina vyo nabi serving a president Museveni. Mbibina vyo nabi Uganda vyo serving a president Museveni. Eche chintu. Batu achibuka. Necha agulanya achimani. Njaka babu lecha agulanya kubi. Dabantu wa masimu kufalia ingile vyo bufuzi. Chagulanya kubi. Dabantu wa masimu kufalia ingile vyo bufuzi. Chagulanya wandi kidabantu wa mabaluwa. Naba ito kutula wanso kwe gata. Bonaba mnyoma kubanga Muganda. Echo kubiri. Ba mnyoma kubanga agena batu wa lako bukule mbeze. Njaka babula ndi. Ensi Uganda tuwali ya kuagaliza. So togena na muntu ya jaku analyze ingira mbuno. Mbe chibina chija kwe kubacho kache malewo. Without help of any NRM. Chibina chija kuna wechiti. Bakulimba. Bagala kuna fuya. Zengina kubuza chibuzo nchibuza Muhammad Nsereko. Muhammad Nsereko, Mr. Muhammad Nsereko, how long should we give you? How long should we wait for you to come and recognize Robert Chagula nchisenda mungo mkulembeza bila vili mugumu? Bwango wagire nchuka chuka. Nchunga chuka ujua girire no mpropaganda. Nzenjagale nchuka chuka. President Museveni atuludeke miaka 6-5. President Museveni akwaza buwati. Kubana weno nyeza kubabulu unji. Yogera mazima antibana ngepagira change range nane Chagula nyi. Bobo gena ne chagula nyingo muwagira okutulete nchuka chuka mu Uganda. Toyongereza ako mbo muwagira ne senga bera yeterezeza. Toyongereza ako. Toyongereza ako chintu. Bobo wagira chagula nyingo yongera nga kechi gambo. Mbo mpagira chagula nyingo ne wano yako zembubi. Tatubulira gamba mpagira chagula nyingo bila bila mugumu. Once upon chovanti mu court of law kugamba yes or no. You cannot say but maybe. Chufula banze nsekiri ya bantu wa batana la izinga kesi ya gundi ya yono musajja wa mwenkonge.
Kesi ya Nkongi bya gwadebyo bya gwadda bana bachagala kujawo chirisa David Muhoozi bya gwadebyo yitagana kusiba luziro yo Nkongi wamwe bya gwadda bateke luzira kubuza abuza na kulimba gwanga bya gwadda bugama ntimpagira chakunya bila abili mugumu chogere wo chogere de bisigade besigalize ku mutima mpagira chakulanyi bila abili mugumu ebisigade byo kweteresa geno mulumbo mge chakulanyi change eno tujagana nyaka tukole mwanu wetu ti gwe wabera kumpeo bakubuza chimu owagira chakulanyi obo wagira nchuka chuka mpagira nchuka chuka enchuka chuka nyage no jire itachakulanyi center omuwagira okuja kubukulembeza bila abili mugumu yes muwagira toyongera wo chigamo mwatene dase ngabanga yeteresa ba toyongera wo ebya yeteresa gende uwo bimugambe gena mu ofisi mutule wasomge wetereze wano nze tuleto buwagizi Atenze, mpagire nchuka chuka, President Museveni, akosa bilio na tali musanfu, President Museveni, olimu government ye, otambula na mwana we, onyumia na bana be, boria na bo. Atuoli kuledio mfumi lila. Zena wakama mwegende za mantu wabali kuledio, but taking advantage because lady yezo boge na mbantu wabeba fuu. Deja wali mbulangiti yezi nze, taina mere ya kulia, taina tishu ya kwe simula matako, taina mata, taina muzigo muganda, mnyumba, taina mafuta gatala, bamo gambewe ya chisiru. Tema, babi wa inagena kule ite entalo mu Uganda. Kubanga ono Museveni taja genda, nga neja jauna ya uliriza. Kubabi ogena, tambu za vidi ya mutukeko, omgenti wali yo jaja, baku gama nti Museveni agenda genda. But taking opportunity, basi so milio nemo mtuwa labidi, nabira kutivi na mwa 30 minutes. Nabira kuledi na mwa 30 minutes. Na yogera mba na Uganda twagale nchuka chuka na nchuka chuka ngeje twagale jemu ngeri ya rutalo twagale Museveni yajana rutalo ruleta labe chidako tobachali nsiko Museveni agala tukoba mu Kampala twale ruwero tatusobola tujja mu Kampala twa tatala tasana tu Museveni tasana kusuka kawempe wa de Masaka tatacha ina watuza bidi bya china na yatusanga mu nsikeri yasanga tuli mu byalonga twaduka da yatsanga twati ati adda twati ati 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 adda tuli eyo Kati wantuli wanu wanu watuli. Museveni ndasa atusu saka wempe tebakulia sente. Banabana imula wabaduka tia gas kati. Bacha duka kubanga. Mukama waba bagamati. Tukumobu ulamu. Omukule mbeza mukumobu untu ulamu. Nechila tuwa gala tambuli ya mateka. Demokratikale. Nito msaja tuwa yafaku mukule mbeze demokratikale na alemela koka kati tumujeko. Tuzo kujano bila nerezo ni kapasite gama nti, ebibina, echibina chichinza kustanding aloni, nechilo za mchina china chuso bukule mbeze. Echibina, gwe mwenyini nyini, you are standing aloni, toli mchibina chile chagalo chuso bukule mbeze, olibali joyogerida, gena mchibina, otukeyo. Nabagamba babasaja wunaba nyampi, andu rumwende ya kugama zinalika za nyikirizi. Katimundisho mula gubalama, andu rumwende ya kugama nti ya tuka kwa ofisi za nupu, na jayo ne kadi na emola mola. My friend you must know. Nti abantu bafu you must analyze things but you want Andrew Mwenda yatuka ku office na jayo card echo muchimanye kubanga kubasaja bagale ntuka chuka mama dinsere kengeri jayo gera maya gale ntuka chuka yali badde ngo musaja we nakaseke luza maguzi naku kama nzisiga demo DP njagala chagula nya kulembere mu bukulembeze mama dinsere ko yali badde achiruminiza chamugano muva mukamwa chamugana Buli wava ya criticizinga Bobi Wine ya criticizinga Nupu akola chi buli muntu ava agala nchuka chuka mbuze nyagala kujanga wa FDC nzendwa FDC njagala nchuka chuka abastera nyanzi nina kujanga wa FDC njagala nchuka chuka towagira mukulembeza ane alete nchuka chuka gwenga gwomu ogena kuwangulo jo wa NRM mutifo bono malo kujwa NRM nofuka member of parliament anage nokukulembera munsi Anagena kulembera monsiyo. Twagala kuchusa bukulembeze. Twagala kuchusa bukulembeze. Obukulembeze bwe tuchusa. Ani abuleta. Luba Kyagulanyi sentamu. Babuleta butandikira wa. Butandikira mumu abantu. Negwe mwenyine agala ofuko omukulembeze olemeddwa okwogera. Tinjagala kujja n'omukulembeze alite nchuka chuka. Wabula gwogamba kimu. Zinjagala kujjanga wa FDC. FDC bwe nawangula mu Kampala tolo ehoima. Dipi wena wangule hoi matolo yiganga. Atolo yikabalole. Ate bunyade. Ate manafa. He?
No uliyoli na gama, tanti kadi yange, bajitunde mituwa lo chinana, yange bajitunde mituwa lo chenda. Bajitunda, iyo ya likeri nyari yonti mze Joseph Muganga. Iyo bajitunda, walioji wandise keri nyari yonti yange bajitunda. He? Mumanya abantu mubete geze bagayi bange. Bobiwa ina tugambo buluti mutuwa ulanze banja uladana abantu. Kubanga nageno kulaba, nga matufu abantu watuza mabega. Nemu juke, there is a life after 2021. There's a life to live after 2021. Echo mchijukire. Mbono geno gamba bantu. Kadi yange bajitunde mitwalo nsanfu. Yange bajitunda chinana. Yange bajitunda kakadeka mwono mitwalo abiri. Yange bajitunda milioni tano. Yalike linyalie iyo. Walio genze no juandika konti yange nze katende morisi. Gwe mulindi emeka waliwo abantu alisi abatekinga advantage waliwo abantu abagamba era lukwago abadawoze emisango era lukwago awoleza nnyo kyagulanyi era lukwago akozebwa ati era lukwago tasasulwa ani abagambye lukwago kukipande kyobwammeya nga tateekako kifaananyi kya kyagulanyi. Lukwago kutifana nchoba mmea angata teka kuchagulanyi wanu wabali. Akange baka tunda milioni chenda. Akange baka tunda mitwa nonsanvu. Akange baka tunda mitwa labidi. Akange baka tunze. Baka tunze kaba dekeri nyalio. Kadi yoba ajitunze kaba dekeri nyalio. Mugiremba na Uganda bapa makunkoma abakero kulya bifibe mputa bazinga mu chapati date lebera nga mfuna obongo ne bufa bali mumbera ambi bimwogereramu mubatukira mwagala bururu neno tuka mukayumba ketaka nga mama ali kumufaliso ko yebase kutaka ku cement abana bali kadeya tata ali mukatanda ka miti ka katanda alongo abukulu kutandika ebintu amusabaka lulu mama tuha kalulu nze gundi era nja kuleta ntuka chuka. Mulumba abantu bali mu buyumba bwataka bagala nchuka chuka. Tata ali katandalo kechitanda. Mama ali wansi kadeya. Baino busepichi buna. Tuka bali yao mcheba ando. Bali yao makere chikodi. Bali yao nakulabye. Bali yao wago. Bali mukampala wakati wabona abona. Mubalumba mujumba wataka. Mama jeba liko. Ama nyaga ngeze gundi. Akati nkola kule Radio Simba. Nkola kudembe FM. Nkola kubiti. Nze ntambula ne Chagulanyi. Ntambula ne Bobi Wine. Njaga la kaluru. Abantu balowooza nti okubanga Bobi Wine muyimbi olw'okubanga yabadde ne bapromota abamaanyi nnyo olw'okubanga abadde ne bapresenta abamaanyi abadde ne gundi Kyagulanyi agenda kukwata buli ndiga agenda ng'agiwa kadi buli my people you people wake up nammwe temutumanyira manyira nammwe mujjaka akajanja nammwe senaze noma nisasi ndikamanga amaze mu gavumenti emyaka ana waliwasa omuwangula gyali tebagenda ne bajanga ali independent tebagenda muwangula ne bajanga asigaddemu NRM mujali mama wange teri agenda muwangula kalu. Techiba angaje miaka asatu. Tosobola kuwangula naba siye kaluru. Tosobola. Nina ye na muga makoti mune mama boge na munupu. Mama bojira boti. Nanga mwana wanga. Nze chibina change nchagala. Era ni Kyagulanyi mwagala na enze. Ndiwa eni alemu. Kyagulanyi wange mwagala abelewo. Era sigana muka mpeini ingira na enga wano. Mchifo change cheni mucha eni alemu. Simu inako mutawana abeleyo. Sije muka kaya mama buati mjecho wa ya gala wewo. Na kukamata haa mbaba bukule mbeze sina mutawana. Na enze echifocha angen savinga pate yange ya NRM. Chechiri mia bantua NRM kutegera. Savinga pate eto savinga mkule mbeze wa guanga. Pate inolu kuso kutuso bukule mbeze. Obukwango bukule mbeze bufu. Obukule mbeze baba fula corrupted. Mwuri corrupted baba siba sente. Sende ze baba waze mungero kulemeso mkulembeze mbuyinza. Na tunuli dewa na Electoral Commission gundi. Yane kakanaka na akasajja. Ali very excited. Too much excited. Neta chima into my friend you gonna die. Yani oyo. Oyo msajja wa Electoral Commission yani. Aina mawagali mawagali asiba sipo sipi sipi wengkubi taneza Uganda. Yani oyo gundi. Amanya yani. Yani. Kasaida yani. Oyo Electoral Commission yani. Na mwana bia avimba gundi. Saka la bama nyanti nze kubaga bagasia.
yani yoyore kuto commission ani gundi yani sa bamanya yani ufala sagala bamanyanze namulabye azimba zimba eh alina ba police yalagira you go to jail. We don't want corruption here. You're going to jail. You go to jail. And I get up a police. Hey, mutwale. Hey, biabakama. Namuli biabakama. Zimba, zimba. Biabakama. Hey, take him to jail. That one must go to jail. Hey, must go to jail. And my friend, you're fuka police commander. You're fuka police commander, kati. Are you very excited? My friend, you calm down. You calm down. Ojaku pama mumpale one day. You calm down. Zembabuli atemba kweka. You ojaku pama mumpale one day. Oja busa Museveni mwenye mwenye Museveni chidi chicha ajaku kanti Musei tugenda bado babaka mabali riba limba Museveni ogena kuangula kalu tugena kabatu gena kola bati basetinga computer babbi obulumu makize mu makinge mugene ma university mu booking house mu sule mu makinge mugene muzimbe tent mu nsiko bila abiri mugumu Uganda ya gamba obukulembeze bugena kuchuka gubya baka moja kutuka ekisera ngati asobala nakukama ngati chali yabakama ngato cha asobala kukama namulabi adumira. Yo, arrest him. That one, take him. That one, of Mukono, of Unjeru Town Council. That one, take him. This one, Aragira Police, kata yefuka commando. Oja kutuke chisela, katucha sana kukama, katucha libi alakama. Oja kutuke chisela, katucha akama. Ngoli biaba kalu. Ngaba kutume biaba kalu. Ngato cha alibi haba kama. Ngabi haba karu. Nganibi yo kama miyonabi karu. He? Aba sinja bali very excited inyo. Katina nza we babu uliza ha. Mweba enyazi. Aba gama nti nupu kuhisa mu kama chisero. Mweba gama nti Bobby Wine. Taja funa wade tupa. Mubuzabu kama wa mwe. Mubuzabu. Lisi ya mwe, mubuza majega mwe, checha wa kuwasa Chibalama. Wati mto charinga Chibalama. Mubuza mkama mwe, checha musayasini. Mubuza mkama mwe, checha wa kuwasa bafubuka batu. Mubuza mkama mwe, wati ya leka chagule ni etaya. Wati ya ziza maledio ni TV, weakness. Nika mabuli, nabaga antipuli mtu wa wagira eni ale mtu mwuzi antali mama kuru. Aba wagira eni ale mu, njaga la mumanyi. Nti abasinga majority ya temufa yakwatamu bakwatamu temutia bagena jiko atamu nabagamba yakwatamu gwetulo onyere bakutemu kati temutia bajiko atamu chigira gubola ba sine network gobo evako top topa ku ka sine network yo bajiko atamu ninje kala kupuza chintu ye yeah? Bachiba nti nti Bobby Wine kuhisa muka mchisero. Let me ask you something. Gwe Tango Odoyi. He? Mr. Biabakama. Gwe David Muhozi. Muhozi Kanyerugaba. Sime Amama Mbabazi. Sime Barukuntana. Chichiba kuwase mundo kubaba antu. Chichimuru anagana. Mulekeka na kanyenye nkule. Kachagula nisenta muka jaka kanyenye nkule. Tuka kubaka luvu. Anti eni alemu ya mani. Muka lekeka je. Kareteba se girinya. Kareteba tuka kubaka luvu. Changu nyo. Let Museveni win for the first time democratically. Free and fair elections. The singa Museveni atuangula free and fair elections. Ya gamatiaba na Uganda baroge. Bamu wada akalulu. Teba Museveni ya komo funa akalulu 1995. Eladu ya komo kuwelo mkulembezi wa Uganda. Eladu ya kulembele abantu. Echo kubiri ya limbe bangali ya agara muti. Okuwelo mkulembezi wa Uganda. Ya limbe miaka ena. Na jawo Buganda. Echo kubili, temudamu funo mtu wabasiri wazanti Buganda, Bobi Wine tayagala Buganda. Echo chimanyi duwa teri Buganda, ni mama wachimanyi, bata chogera kwa abantu wabasiri wazanti Buganda, wabogera kubakuta. Obuganda, teri Buganda bukuta. Obuganda babu promoting nga nipufuna amanyi, te wina manyo Buganda. Kubango Obuganda yego mtu omuganda. Te walibu nyolongo abanyolo, te bali iwo. Te wali batolongo, abatolo. Nga abatolo, te wali baba, sime baba soga, sime baba kama, sime baba kama, sime baba chi. Nga te wali ba antu abo. Vizekera? Chufuna baba ankole, te baina kwa kabaka. Webali.
Obuganda ba promoting ba Faganda. Fetu dawe. Hey, agunde gunde. Agunde gunde. Agunde gunde. Boda yungo kube mpiyo nyampa muka. Tuena na chakulia. Ova kuduka bigero goba muruka saba saja kabaka ugoba. Teribu akabaka. Oba kabaka babu jaka tiba. Antiba tulie from today. Buligwa ulio msirisiru. Nga kugamba saba saja kabaka wangaloba nyaba sirisiru. Baga la kulemesa Museveni mbuyinza. Era uwete geza banya Rwanda. Banji nyo. Abataka la Bobi Wine. Abaina ifana ilia kabaka nema yiga. Njaga la umbulio profile munge rike chifane cha mayiga nge wagira chagulanyi. Njaga la umbulio profile muku Facebook nge rike chifane cha kaba kobe cha mayiga nge gama chagulanyi afuge. Techiri yo. Babu za chimo buganda buwangale, saba saja kabaka wangale. Bana batuba buloga baba bulie chokola baga mumbele kulinga munga kabaka wangale. Kabaka tali yo. Tewabanga yo buganda. Tuvande abaganda mwasigala mupamba kunkoma temwina masomero temwina ngudo temwina baba uza kisakate kisakate abana abagenda mu kisakate bana banjirira bana babagaga babira mu bisakate bana abagereka bana banjirira abira mu bisakate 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 osanga yo bwala bwina matako gakomeri bwina makude bwana babagaga bo osanga yo walaka kisakate nga kigenze manafa teri baganda walaka kisakate nga kiri jinja chatu dembiko. Teri yo baganda. He? Waleke chisakate nga chigenze nansa na chitu denansa na wali mubanaku. Zimbabuli ya mazima. Na wagamba uliri za Tamale Mirundi. Mtu alenge hero of Uganda. Mumuja kuda Tamale ambala yero. Tamale ambala yero. No. Those are the one of the genius people in that country. Those are the. Nebo alikira kumachara ganti Bobi Wine inalinga matako. Ngena mga Tamale big up on yourself. Mubere no wongo. Tamale is one of the genius in that country. Tamale Mirundi. One of the genius intelligent people in that country. Gomulichoy agado kuyiga. Teka kwa Tamale Mirundi. Genda ku YouTube revising videos za Tamale Mirundi. Aja kubu ulida. Aja kubu ulida. Bana Uganda mugenda kuzuku kama chimete li Buganda. Kumanga abatoro bachimete li Buganda. Aba nyankole bachimete li Buganda. Aba nyoro bachimete li Buganda. Aba soga bachimanyi. Neba genukula nge Buganda mweba se baba jeke mwanyi. Baba jeko pamba. Baba jeko kasori. Baba jeko mchere. Baba jeko urumonde. Baba jeko muogo. Katimuli kunyanya zemulenga. Ne nyanya timuina degalifu ila nyanya. Baba wadebe nyanya mukampala mulia magumba. Mwana ngenditia kufile wali kilo bile za file. Nyama baji tuwala China. Twagala kuleta bukulembeze nti chagulanye batu gamba tayagala kabaka tayagala kabaka kabaka goyagala osoma mu budeya kabaka asoma mu budeya abakole mengo basoma mu budeya oli wakati mu sento buganda otunda kabalagala oli myaka na mukago otunda kabalagala oli kukubo ina bana musanvu dola geno gule wali obunga bwa mwogo sika kabalagala ngabana bange mbawerede kabalagala gwe mbadensika kabalagala gwe badosika. Ochimenti wali abachala bali nga gwe bamama nga batudde waka babali tayari nga batudde waka government yabalabirira kusendezo muwo musoro gwerube galuna tukumanya luwa eni ale mulimu nyampi nawe sirikira muli gwerube gasirika nakuleka nkwagala nnyo kubanga tovuma muntu wano gwerube gankwagala nya luna toina makulu luwa eni ale muwe kwa kamuno nouliza ze nkumanyi ezo fake account zoli mulube galuna nkumanyi atawa yigo kuwanika oluganda oli mutufu ataba rubika banya Rwanda be masaka tochimanyi. Zen chogera alafi. Zen kula every day. Kati go ina kuba kutamale Mirundi taina cha tugamba. Oliwa eni ale munkumanya every day monitor. I know my people. Fake account ziri kunozimanya ziri ko wa Bobby Smith Bobby yani. I know them. Kubanga nzengena na interviewing abiba commenting ye bali jempi taita. Tufula ba don't give a damn. Zen chogera buli chenjogera chimva mu chibalali. Tutuse mkulonda bida habili mguma sembede. Mbo Buganda babo dize motoka ya kabaka. Buganda batade na maulile gabu kede. Bagenze mu New Vision batu wade motoka. Abalalu. Abantu balimira mu motoka. Itakali abantu ba ino ukulimira kuna mayumba gabu geba menya. Na abantu weba tane muanyize bate. Ziri mu motoka yo. Kwa mwaka fana nge motoka bajizize bulange menge. Kuyamba chigumu na Uganda. He? Kwa mwaka fana nye. Bakuwade mengo. Los Royce bajirese menge yamba chigumu na Uganda. Eri ya bazukuru wabali ya baza mefuna. Sime bazukuru wakabaka. They benefit from it. We don't benefit.
twagala bwagaze ennono za Buganda zibeerewo abantu bazisomeko, no problem with that. Sabasajja Kabaka abeerewo abuuzenga ku bantu, no problem. Abeere ng'akuuma ennono za Buganda n'ebisiga teri kyofuna mu Buganda. Tebakulimbanga. Ne bw'olirima eka za kasooli 10 tolina ky'ogenda kufuna mmengo. Gwe nga mandi jajja wali ku ttaka lya Buganda alima kasooli. Olikwe kubuuza nti erya Katonda ddyo liruludda wali yateeka mu nsi. Ddyo ettaka lya Katonda liruludda wakatonda lyatonda lyateekawo. Jajja wange alina eka 10 za Buganda ate olwo erya Katonda. Erya Katonda liruwa. Ddyo erya Katonda liruwa. Katonda nannyini kulitonda. Nannyini kutonda gwe. Katonda yatonda ensi. Katonda w'abatonzi. Mumogera bichi femulaba olaba bemengo menge eno yofe mukyalo ezetu ensigo za kasoli ezetu ensigo ate katonde ensigo ze katonde kadumengo yetonde ensigo katonde yatonde ensigo luli wagenanga wana iba nomuganda wayinguza ku nsige ezeze byeze bitoke byoyina na ku ensigo 10 anabachazina wagenanga ruwero nolete bikabye mwanyi we nabyo yagade no simba zichaliyo bana bazitwala akatale bakasula kati gwe bagula laisi bwe bagenda batunda jibatunze nebagagawala bakuwamba Chagula ntayagala Buganda. Chagula nyalara unsizeko sagala Buganda. Tajese mbeza kubanga banyampi mutufu. Gwembulio we mmengea liyavu deo na gamba tuagala Chagula. Bwemuna yogeranga amazimanga mugo ogeria mungero. Mwiteno, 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 mwiteno. Temuja kununula Uganda. Mwala genti tuwa ingide mulembo mutebi. Gotu ina mwe dembe yogera bwe kitwa gadde senga bana Uganda baga no promoting Buganda tayali baddeo Buganda kingdom senga ya gwaoda zembabulira wana bambere beka sese baba kuba mu bomu ne basirika kati batya no kutabo na basirika anacha yogera ku mumbere Mumbere bamujjaho. Nesenga basi tukabantu beka sasini bagamba twagala mumbere. Baba bazemo ku promotinga obwakabaka bwabwe. Baba kuba mu bomu ne basirika be bu obumbere ne bufa. Ekyayamba abaganda nti abaganda bo majority eweri egambo bwakabaka bwa e promoting zo bwakabaka. Amuza mtibi wa mansa nsukula. Mwebere mba na Uganda mwebere mu. Todi, uliriza, nzo sinaga, wanagaye Patruko Mujuka, ayagala Bobi Wine. Patruko Mujuka, ayagala Bobi Wine. Amwagale no problem. Bwe wakuma kadi, tichege zante chibino chivumirile. Bwe wakuma kadi, tichege zante wagobye mchibina. Bakumye kadi, ya wa candidate. Sigala mchibina, ngo chisavinganga member wacho. You can still sensitize the people, mje mchibina change. You can still mobilize the people. You can still teach the people how to vote. How to choose a new leader. No problem with that. Kakati nze bengenda wa Kamili na nyima collaboration ni changa mochawa. Kamili simu agala ya nyima kolabo. Kamili simu agala. Kamili ni muyaye ya nyima kolabo. Ebanga yetu badefe na. Kamili ni nyima kolabo hatia. Kamili ni wanyima kolabo haine nsonga za nizo kupata chakula collaboration. Kamili ni nizo kupata nesiga dobo zili yange. Ategeda. Gomanye banga ni nkubide Kamili ni simu gata kuata na ingate wa nkubida nze nkuata. Nyizo kila kumaya na nyingira Kamilioni. Eh, taku watasimu zange. Taku watasimu zange Kamilioni. Intia. Abira biza ina ba anaba. Inebi musumbwa. Pate bakumye kadi ya kwesi mbao. Te bakumye kadi ya chibino kubera mwena chibina. Bakumye kadi ya kwesi mbao kubango busobozi. Toina bagenzo chile banga toina. Olimuntu wa bantu. Mwaule femu ne leadership. Mukama yamba chagula inabela nabiyo. Nabane femu, nabela ne leadership. Maule femu ne leadership. Femu. Femu ne leadership. Mubia ule. Zenoma ni mkuba rege. Nebo tukama Amerika nyimba zange zikuba buli radio. Nebo jawa ni sateka kwa radio South Africa zuhuli. Zikuba evidene ku TV kwendi. Nebo tuke Uganda baga noma ni kozi ya lua. Ye Uganda bamanyi kadongo kamu bamanyi rabadaba jambara ebele mazigele mama na mugamba ko uli abane kuleta ko kale mukube nyo kuwala je tugende Masaka tukube bidongo wadije chiru tabula tabula bye bamanyi byo era tete ne bulate tusina wada wada gudu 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 barabara baba tukuba music class above cinema
ne radio mala uli za music one gamba notumukube Uganda kubachi imba wali wabawa baga bachi kuba kuredio siwe wakura wano kati kwa kana tuwete no money mwenyimbi wakabia Uganda Uganda bamanyi fresh daddy bamanyi fresh kid bamanyi bawa ya producer wakabi bamanyi kamilioni bamanyi bebe kuru wanotina ba producer botomana na yo ne kunyimba za fete tubateka kondi produced by Karawa Jasmine no nteka wabu tesu kulimba kuredio teba kubambu produced by Karawa Jasmine no teba zikuba bakuba bukubye bano mani ya lukubye bachichiba teka yobuteka sabanga quality nunji mastering mixing nga nunji vocals nga nunji lyrics ez nunji neba zibera mbi nga rhythm nunji tebagala kumanya bawa yani Karawa Jasmine yani ntegera tonzo kuata nomani nomuleta Uganda sawazi era bagenda okulaba nomani agent baga nta gayo baba kubaraga tumumanya yo gaya te DJ waka BMC ha era baje kujaga nti nomani wafu ni bana bavuka abato bagenagera mu fresh daddy bizike bagenagera mu bizike bagenda mu dudi dalada dehedere da pare jiba jogenda kwanga bobi bakubebe balimu kati kutoja kuwata Bobi Wine omugame nti Bobi Wine patuko mjuko olukuba nti patuko mjuko mnakatemba wa amanyi nyo asanyu sabantu no mwangule fame ne leadership Kamilio ni muyumbi muriundi aina leadership people can decide no problem ajenga independent why do you turn against Noop not Noop mumie kadi no it is an opportunity for him to come and prove the people that I can sensitize and I can lead the people let the people decide simple na lwacho kuba mayinja lwacho kuba maji ontegera lwacho kuba maji bana Uganda politics wa machari wachito Uganda got liberated I mean got independent 1962 ngabo mbiro woza Uganda has never been independent bali ba masters bali balekawo abantu baba bacho kubira mudugavu mu slavery but if we take it as it is said nti Uganda got independent 1962 still you are very young you are premature in politics premature in politics kubanga bajawo political education none of you understand what is political education you don't know nabagama someone from Makerere University akoze 3 years na graduate ngoba 2 years na afuna diploma wana avayo era asigala muwawa wa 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 mwe bazenye chagula nyo kubanga ndi alimu kumagezi munda tukaravye Makerere ngata na reasoning capacity naje ne yewana nze nafuna diploma nakola bwe na degree nega bomule byayogera politically na ali premature people cannot reason accordingly people cannot analyze issues instead they are against matters that matters to the people watch because all they understand is propaganda to manipulate the people for their own agendas all they do is to manipulate the people to achieve their own agendas we understand ndibuli muntu musumuna ina agenda yeno kwagala kubera obulungi but remember okwagala kubera obulungi abantu balina kubera obulungi osobola kubera obulungi senga Uganda abantu babiranga bali mbwavu tebajja kusoswa musoro gwansi ensefu namu musoro abantu gubasasula oja kutika abantu babi nsoro mitwala ananga tagayina eduka ligaleo katikaga madureke rubega yagadde wa maduka gali abagagadde bagavuddemu era mongero gava mbadde basubuli muna Uganda ine eduka live mteke bisoko ya waka Baganda batwa kutusa bukulembeze we 10 la waka waberawo myaka je 8 no yita muntale emyaka eji ngoli muntale kuva 8 mugu mpaka 8 kuva 8 paka 8 muitano 8 muitano ne bawamba mwaberawo ngamuli akasoli muli entungo mukola chi temwafa banyamwe baba kuza mwaberawo mubwafu bwentalo ne mukula ne mutuka one mukase muberewo mugala maduka mugagale mugave mugaleke nga mafu twabeja na jo musoro Mwaure. Buli kwa mye kadi wachagulanyi. Buli kwa mye kadi chagulanya ina nepotizimu. Chagulanyi yagaliza ye kachagulanyi. Yabaganda ngaba jude wachagulanyi. Mwabanyankola ne baganyo kuje wachagulanyi. Mwabanyarwanda ne baganyo kuje wachagulanyi. Mwabeka abakabale lwache mujje wache mfuna kadi za nupu. Mwayus abayisingiro ngate munafuna kadi za nupu. Mwamwagala change. Mbutezina tutukako, tezina batutukako. Ajeye atanga bamukube migo. Abatukaka ibala abatukaka ate kibale, sima kibale. Ajeye atanga bamukube migo. Office basiteka yo temuzirwandize.
Bateka yo office police neji menya wo. Lwa chite muzirwani ya office sezo wa magara change. Ile magara Bobi Wine na jechi vale. Eh, Bobi uya zetu lwane. Namwe mwiruane kunga bana Uganda. Bata de office manafa. Mugenzo ku Facebook. Manange office ya fe, police tulemeseza, oteka office ya nupu, elaba nange police eno, wagira Museveni, mwirwane kunga bana manafa, abe isingiro, mwirwane kukabale, wa, mubende, mwirwane kona mwe, mwile office ya ewelewo. Rachi mgira ku Facebook, office bajigadeo, bajigadeo bata, wa police badiba mekabo. How many are they? Power belongs to the people, you can overpower them and even take those guns. Turn against them. Magame bombo klat. Echincho na chokola ngoli mateka tobanga nakutia okuba omusirikale nga kusumbye no mujake mundo li mateka. Once they cause violence, you become violent. Mu Victor Kamenya sembo ga kabaga akomba Victor Kamenya se Victor Kamenya kati Victor Kamenya yani ozo kuyimbe na ku 18 mu industry oyagala card kati ojaga zachi. Bagambia ili bandi tukateka mwa dongo. Bobi Wine agama mwenaba hivi wanaka mjetu mtuwe gateko. Okutuwe gateko tishike zanti mjetu wawe kadi mfuge. Mjetu mtuwe gateko tuwane guanga ya fe. Sigala ngoli muna chibi na chanupu. Sibuli mtuwa ene ale mtu ya ina kadi ya gena kwe simba wu. Sibuli mtuwa ina ale mchibi na cha ene ale mtu ya ina kadi. Abana miaka 18 18 ina kadi za ene ale mba members. Bwana wakena kwe simba umbi ya luji bava. Mwema gana chagula nyagende. Simba ufikita kamenyo. Mba gana kwe simba ukamenyo. Gana kwe simba ukamenyo. Oso onyimbi denako kumina mwanaana na wakena kwe simba u. Chitegeza achi. Ntuloku wanga bantu baku wakena mbo. Imba vila sumaida barabara. Ya imba lu imba. Chisibi manyizu ya imba. Simu inako mutawana. Ufikita kamenyo. Sigala entertainment. Kose dobo zidyo. Ngose stylizinga bantu wakala change. Government edidako, you can contest to become as a councillor, you can become as LC1, LC2, LC35, you can become as RDC, no again, and back promoting. Government, JNC, again, a masu. But Bobi Wine, ali demaba norukwe, yeri atugamba, mutu jetu yimbe, masime mutu jetu mwega teko, ateka kati mumutu gamba, but Bobi Wine is a band. Bobi Wine is not a band, they are not employing musicians and guitarists and vocalists and saxophonists and drumists, what. No. Bobi Wine is not noob. Chovula batula nisa Museveni because Museveni became NRM. Museveni became NRM. The NRM ba serving Museveni. They are not serving the people. Kaya demu mwa gare nso biza Museveni zetu batu damu. Abubo. Yogera bonna bonna na bagamba Kyagulanyi bagamba jabala bila kubikola bya bonna banyampi Kyagulanyi kugamba situkira mtu tambule oboli mwena banakatemba mwetu deko muje mtu wegatteko mwena abayimbi mwetu deko tiyabagamba ati mwena muje abobi wayini bawe card tuvuganya omusajja kubaga yakimanya muri bajega muri bafala muri babi muri obusente sente. Waluwe yafunye bilioni. Mwaga lambi ogere. Mwaga lambi. Zerebaga mbasiru mbabantu. Njababasu wazani nunga mbibu ya miegundi kadi. Nje uko ogera wane bintu muja kutia. Nabagama nze simu yange inabu ino. Na ye nsirika. Chivalu mbuye wa simbu la mugamba tata simbu. Teriru mbuye chitu cha yogera anga chifuba na Uganda njagala babu ulida. Oyo umusaja mumuveka. Yali badde akulya intelligence ya Uganda myaka ejiddako. Era lumbuye boli mugezi soko de soma intelligence. Awo woli kole emirimu nga bokuba ekyeyo nga bosoma. Ensege na kuchuka. Nze lumbuye buli kyayogera kiba kyatuuse ku tebeda kikabiri ne buli omukubira essimu abakimanyi. Nga lumbuye oye inacho tegedeke kife Uganda. Naga gwe gundi boyi we nambi ina wano ngenda bakuba olwalero mbiina. Nga mba kasajja kano kajjawo ebintu. Nagano chimubuza ne chindi mukunga rumbu yona jawe ebintu bi. Teri rumbu ye chayogera bana Uganda nga chifu chovanti muzeyi M7 atuya nagwa wensinge ko gegenda. Oyo rumbu ye mumute. Oyo rumbu ye mumute. Zinatula kana bulwa bayogera bwenti mbira kusimbu enti system na kutemya masuka bira bwigati.
era bakola ensobi mu kwera nga lumbya a akokavuze ubikade kana nanga maneda bwecho chibali chino kubera nachifunye bwenti ne bwenti mga kale nemusevena akankana lumbuye andu mwenda akankana lumbuye aganaga akankana lumbuye buloma akankana lumbuye gwengodao oyagala modimotinga promote him dekaba kube bulole akalumbuye nawo tutama ngomugambo linga matako ga juma seiko gasia. Isaac akasasa big up. Fetu ina information. Walu wabafunye sente. Bagenze ni bazi jayozu zabu. I've got info. I've got the money. The pictures. Manjine chiche waziko zemu. Manjine ono ya genze na ziko la mchino. Ya gize kubwati. Ya tode kubwati. Na ye zabu ye. Chagula njika bazirie. Kati nze chovola bwe mbalaba nga mga mba. Gundi tafunye kadi. Gundi tafunye kadi. My friend. Nze ni wanozembi. Na chagula nyangamba bitereke kubanga. Bona tuweta aga. Tokuwa struggle. Na hate boba siru. Boba makadi. Bobi waini aina nepotism. Ea angeba ajitunze. Fetuma tumanyibe mwakoze. Data tumunyina here on the paper. Zisoga bia bulimba data. Benkukamba teri Buganda. Mbasi chaye Buganda. Buganda maite uliyo. Neja jange ya Fatima teri Buganda. Na mwenyina atudawa. Walechi ulideko teri Buganda. Uchimanyi. Olokubongo Uganda, boyogera ko Buganda buja kutta, Buganda buliwo kutta bantu. Njagala nzije Kampala bantemeko mtu Buganda bantemeko mtu. Ngenda kuangalaza emyaka emirala nsanvu. Nchali wonyo. Nchali wonyo nyo nyo nyo. Faku bantu ba. Bali ababa bange nyina myaka 80. Kibamuncha kola. Basa daba na baba wedi deliba cha baje na manyo mukamwa bachangengera uria uria basa bata zine nkususme basa bata zine ndegea ali mu government miaka 8 ali wali ngendege tema basa dena abantu bancha kola miaka 8 bakadi ba wedi daba na masomero. Twagala kutusa bukule meze. Botuka jiba muzika. Aba kume bijja baluma n'envunza. Baluma n'envunza. Awaza Museveni abeerewo. Muli balalu nnyo. Nabagamba. Na wa government, ngonokuwa government ya President Museveni. Togezanga newe fula muna biyabu fuzi. Gomuna yuga na agale nchuka. Togezanga no genda mthiole wa politics. No tandiko kutandika. Ogena kuwa wenyampira kwenyampiza mkamele. Bioboroga biyoria. Museveni bamo kuba na chomanyi ichikuli kumutima chomanyi kubanga chomanyi chechiri mama wako kumutima chechiri jajawo kumutima jajawo ya fana choma ganda bo chichiwali kumutima go chomanyi bati wakuchogela kwa go chogela kwa chibiremu bantu bring it back chivandu ulogeza kwa kuleto mti walio obsosoze tribalism Museveni na gamba hey, mwini tijia kuba kurashinga mwabeita baganda kubanga achimanya baganda bea turu gunya musiko kubanga achimanya baganda yali yaba eliminating ya baja mu politics bulichimu yaba compromising na bafula basimu. Achimendo Buganda ya bufule chobu yobu na mbuzi. Ondegea? Hei! Ekisingo kuluma Museveni mchimanyi. Kuba gamanti banyaluanda. Era nuba sanguza nsisimu tabani wayo. Wakaguta. Echamo hozi ngati bavanga yuku chegana. Echamo hozi ngati bavanga yuku chegana. yo omutu guluridda wa omutu gwaleta amanyi mawulira mwana bamukutana omutu kugenda wakadago mwana imama ndoza bukede bajiganyo byogera ko sima new vision sima baba ganyo byogera ko bamukweka eri tumwine ha tacha yogera luli yalinga na tuyimbira mwawo wow.
tachatuyimbiramu. Baba tachatuyimbiramu. Eri tumwine artist tachatuyimbiramu sawula kunyimba. Masimu ndio na wana faba tuuliza. Mwili wana kubukede fama. Era, eba kuto mwana na umutwe. Abantu abatta abantu. Era umutwe gumba gukute. Nga baga umutwe guno, nga bade gutwalidwa akadaga. Umutwe guno gwa sangi banga gusibidwa. Era polise gukute. Mazino kutani kukuno unyeleza. Era ya bagama, ndi afunye dana nyini umutwe guno. Na nyini umutwe yani. Ama uli lega bula mungeri lega chada. Na bagambo na umuyaya agena kubula muna kumusavu. Mungjuli yeteka ukomento ngambo ulimba. Nabagama mbawa de 7 days. Tage na kudamu kulaba. Kwa super power mu. Achari luda. Mulaba wa ita. Atambuli lawa. Nabagama mbawa lena. Nabagama mbawa kusatu luda kuluwa ita. Da. Newa demu na kudamu kulaba si papa. Na chogera. Nabagama temuge na kudamu kulaba si papa. Inakumu. Nenziba na mbawa kuluwa kusatu tada. Ya dali luda wa. Teba kulima di menjogera biko mawa. Nencha temuge na kumula niruri. Tacha danzema, I know how they operate. Na bagamba abasajja aba si ba Portuguese bali basajja na bagamba ba Portuguese nabo bali basajja ba Algeria na bagamba muulize bigambo byange bino. Nabaguza laptop yange wiki emu ngenda mu America nemba laptop kwanze mba ne laptop nga musanvu nakati mu nyumba na laptop nga musanvu apo MacBook Pro mba nazo mba ne Windows nga kumizibera muno kwanze nzigula kuba yaye bange kungudo mba ne laptop nga weziri naba wa laptop ya nabaga wa laptop njagale 12 mwebi second hand nibampa ko nusu luku mwebi nga bayine duka lya amanyi mu Rustenburgaw kwe bali kuna banjulira bamanyi ba South Africa kwe bali kuna Uganda kwe bali kuna bere South Africa. Nemba gama my friend mu eduka lino muri zimbi de banga dene myaka je mazemu nsumu nga muri bagwira. Naye bwe mutampa sente za musanya wo bugagga bwa mu mudachika 2 nze mva Uganda. Nemba gamba mu mpesere zange nusu lukumi kubanga ngenda mu ndagalo zilekera. Ne banzunza. Ntuka kusawe mva nyuma nga mvunye mbuza 24 hours okugenda mu America. Ne nkoma one mbagaba ne mu mpesere zange na ko airport. Ngina kusoka ko airport ngina mu America bale ngabalo zansaga. Nibangamba ye kumanyoko, kwata laptop yo, tuwa seleza fe. Hey, tamu loge, nibaja ye bijambia. Nibaga nze njaba kubama sasi gumujire ye bijambia. Nibela ensine ye kungana. Nibagama nibaga mwenjaba kubamba te mwena mwena mpe seleza ange. Nibaga mwumusaji omuyimbi abadechi. Hey, polisi nejao, nibaga mwana bampe seleza ange, bando bampe seleza ange ngende. Atenga basaji haba bali jeri ya sibaga la burunji, baine mpise mbi. Abasaji haba gana. Nibangamba ye. Polisi netambula tiyabi ingiramu neegenda. Neva kuduka ngamba gambi bwenti. Nti bwenti ambula nentuka mu Amerika. Mba wade naku musanvu. Mujja kubera deported nga muzibwa ye wamwe. Obe duka lya mokwato omuliro. Ntambu dengenze. Nali mu Amerika mfuka wa mitaka zei ya bera Rustenburg. Mubuza ba mmanyi. Ba mitaka zei. Aina guest house. Nzena mwa guest house ya Rustenburg. Yajukula kula nyakati ya gaga wala. Mbandi mu Amerika na kuwate namba yange na nkubira. Nangama no money. Abasajja babasiba wano mu komere ekizimbe kyakwata omuliro abamu baba deporting nga tebalina na mpapula baddayo de Algeria baba deporting waliwo omukazi omuyanguirako eddalu nangamba gwe basa n'omwana wange ngenda kuleetera poliisi wano era gwe omwana n'agamba mami omusajja mwagala zitonyumiza ngenda gamba yakutte n'agenda ku poliisi anzigudeko omusango ne nkera ku machane ngenda mu America. Nembira ko mu America na tukye wabenaze yo nembira ko na Fred Mayanja nali ngeze kuyimba era byajjangena kuyimba ibintu babinenge je byekolamu ne bagulawo musango police ne jawa kanega mukuru wange ye rasta ali ruda twogeremo na ye amini muto wange nabaga rasta ali wayagenze mu America ne twogere ne bagambo ina kusimu ya rasta esimu ye jaleka nabaga ye ne simu ya rasta badayo geranga no muwalo ne bifana ntu bino muwala ya damu weleza. Nini mama yule kadeni njuga na wa polisi nembaga mada, hicho mchimadizi changu nyoyo mwala simu kwa tanga, kwa mwala mkazi wangene mama wa inebuba.
mama we yali agala kunyendako. Ngendo kuva mu America ngabanga nti omulamuzi omusango yagoba mu court nga siri nawo. Yakuba ennyondo n'agamba guno musango gwa buyaye deformation of character tamukwatangako balimba. Kuwa omulamuzi yali amaze okukiraba nga messages zali mu simu yange zimala. Kati ze mbagamba ekintu wano. Zibwe mbagamba ekintu mbamba gulira. Bwe nkugamba nti gwoge nze nagamba bwe neewolanga mu dduuka lyo ne kusasula omanyero liweddewo. Kati nakugamba si papa bagenda mutwala bamukuba amasasi nga ne mu 7 tamanyi. Nabagamba amasasi bisatu mu nkaaga na kati nkiddamu. Ne mbagamba si papa tagenda kuddamu kulinnya kamocha. Ekyo kyogera nkimanyi. Bingi bye njogedde wano n'ebyomusagala biddinga namujaga amasajja gw'oli mulogo kubanga byonna bye nze njogera bituukiridde ku bantu b'emuwaana. Ze mbabuulira. Struggle nyingi ze mbaddemu ez'okukyusa obukulembeze naye nga ngezaako bugeza. Sibangako mugumu mu struggle ya Besigye. Nga bannayuganda bali excited. Era Museveni agenda nali njagala nnyo Besigye kubanga ali awadde bannayuganda amaanyi. Naye nali simuwagira nti ndasobola okukyusa obukulembeze. Nali nze muwagira ku kimu nti njagala ayongere amaanyi mu bantu. Naye ku Kyagulanyi ono mbagamba 2027 agenda nze ndi w'ekyaggwe nva najja Kiyindi. Tukunja emisana n'ekiro. Nze nabagamba tebanvuma. Bonvuma either ogw'eddalu oba oyavuwala. Tebankuba kikonde. Bonkuba ekikonde either emmotoka ekutomera. Omusajja yankuba oluyi. Baali bagobaganya abasawo abaganda mu Rustenburg. Nze nga ndina DJ ntambula. N'olwokubanga nali kumpi n'abaganda omusajja nankuba oluyi. Yali musajja taxi driver. Ningamba ankubira ki? Yali asala ku kkooti Rustenburg emmotoka n'emukuba n'emutta. Oyo yabadde akuba rasta, oyo yabadde akuba rasta oyo, oyo yabadde akuba rasta oyo, oyo afudde oyo, yabadde akuba rasta. Nze teba nvuma. Bw'oba nvuma nvuma bino bya ku Facebook ne physically. Wetu singa twese nze teba nvuma tebannangira. Aga katonda ogw'eddalu mu nnaku musanvu oba otambula ng'oli bwero oba oyavuwala. Teba nvuma teba nze tebannangira. Mama wange anti okama ne tata wange bonna bantya bagamba oyo mwana muveeko. Mama tanvuma tata tanvuma. Bw'onvuma ogw'eddalu oba oyita obwereere. Nze nkubuulidde mwonge. Sirimba bino mbyogera alaali. Buli mukwano gwange yenna yali anvumyeko banandyamu olukwe bonna batambula tebalina kye balina mu nsi. Nabagamba oli yawasa mukazi wa muganda wange mu nnyumba mwe twasulanga. Namwe bakako n'amuzaalamu abaana. Abaana bazeruka. N'omukazi yali awo yagenda mu South Africa mu magwagwa. N'omuvubuka babadde bamusibe ennaku eza atambula alya mu BP paalya. Bayonooneka. Nkubuulidde omuvubuka twasulanga naye mu nnyumba nga tukyalinga ennyumba wano South Africa. Nadda ku mukazi wa muto wange namwe bakako n'amuzaalamu n'abaana. Baliye bagwe ddalu batambula bazunga mu kkubo. Nze mbabuulidde omusirikale yankwata era Ssembege ne nnwana naye ne mukwata amatayi n'ankwata n'ansimba enjala mu bulago yali kapiteeni n'ankwata bamwambula yunifoomu bamuggyako amayinja ne bamuzza n'amafike nge gy'abeera. Nze tebanvuma tebanvuma tebankuba era bwe kkola ng'ekibyo ngamba ye muzeyi naye lwaki okozebwa oti nagamba muzeyi nsonyiwa ne kiggweeraawo. Kati bwe mba ndi mu struggle no bannayuganda nga nkera ku makya n'embeera wano mbaga Museveni agenda. Mujja agamba kasajja kayogera. Nze nakimanya dde emyaka abiri egiwedde mabega nti singa tukola akantu kano ne nga simanyi tukakavaawa nga simanyi gye katandikira. Omuganda yajja Museveni mu ntebe oba Munyankole oba Mutoro oba Mugisu oba Musomalia wasting time kabere mu America tasobola kujja Museveni mu ntebe. Omuganda yajja Museveni mu ntebe. Omuganda yajja Museveni mu ntebe. Mutemu kimanyi. Amawanga gonna abalugwala abateeso bagamba kimudde baganda hypocrites. Nibo osanga basoga bagamba baganda bankwe. Nibo osanga abanyarwanda bennyini kafekera abanyarwanda bagamba nti abaganda ni bashuma ni bakanyera bakasusara nnyo abaganda aya abaganda buli omu yevuma muganda. Tovola abantu abanyarwanda bangi nnyo abanyankole batudde baganda Bobi Wine azze atununule. Kubanga eggwanga ly'abaganda lye lyaniriza lye ligatta teryawula mu bantu Museveni bwe yajja n'ayawula mu mawanga.
Chuvan to sanga banyan kole banji kufesu baga mati mumu asama nyo. Mwere kuno mwagera mseveni paka lasti. Kubango no yaba ula muna baganti. Bana baganti bada mbujinza baja bago ba mirimu mwuri. Te wale jabago ba mirimu. Baja baga gawaza kubanga. Muja kubera nga tuimu Uganda. Etedi mu mawanga na kusosola. Etedi mu kwe ya galiza. Uganda equal rights, equal opportunities. No tribalism, no nepotism, no sekutarism. Sime no buwati. Tebili uo. Uja kutambula Kampala nga tuwa kumasaji akute mundu. Nenga intelligence jude bali bati. Ngataku mtu alimu combat wadu wa polisi. Ngabali bati. Sembavulid. Njaka lanyo bawa differences mumanye nzani. Nabaga mati mwaka gwa luku mwenda chenda. Chenda mu etano. Nakola mawuri ya mu headlines abo kede. Chenda mwetano. Nga siri na mukampala. Nga ndi jinja. Nga ndi nagena kutransfer jinja. Nga nagena kuwa bidongo. Nga nakamalayo mwakogu. Gumu. Nenkola headline. Maulie gabo kede. Division. Nenkola headline. E mutabani wa Eddie Ganjo. Mwimbi wa Frigo Band. Umami wa mwimbi mnachinkune. Mchala wa mchala wa politics. Mchala wa mnabia bufuzi. Amauli akatutuka kugagamba nti omwana we abadde omwana we yamukwata yamweba kako nera kati mama nasalawo ne tata nabasibo omwana omwana ali mukomera omwana ogwo manyinyo kubaita MC Norman ali mukomera yakwata mama we kumbe yali propaganda ya Museveni gwateka wa campaign ngabagala okujja mama mu kifo kyalimu kati balina kukola propaganda maulire naye kyali amati mama yawangu lekife kyera kakati wemba mve jinja nkoma mu Kampala omwaka guyisewo. Nkoma wo, ndi kuchalo mbabuza ako, ngaba kusente, wabantu mbaba kusente, buli mungu buza ako. Nomani, nomani wafe, nomani kulika yo mwana. Nomani nga chitalo mwana, nga chibi, ne mwana guma, mama ya kusonjwa, tata ya kusonjwa, biguma. Ne mbabuza tata na mukolache. Ngolo no mama tanda bakunda, ni tata tanda bakunda, batawa manyiti na zizi ndi kuchalo. Nta ambula ngenda kana, kafani mumotoka. Aba, chia mani wo kuchalo, mwanange mwana afi kulika yo, ere mwanange, nga chali chibi, ere mwanelotofa yo guma. Bibera umu nange, bibera wo, mama ya kusiba nekati ya kuso njumamu tulewa ansimu ogere. Iyi, mbuza abantu banange, chiche chali wo. Omuchara bamuita mama Aisha, yampita nanteke bali. Naga anti mwana wango manye chiri wo, ama uli legafu, lumanti wakwata mama wo. Nemu nange, biyari bia politics, guma. Omuchari yali avuganya mama wo, yagulia banda mauli ya bawandike, bawe mne mama wo. Na yomu sajia chuandika na bagamba kati arumu akanso kuguru kufunda, yena ya guwa wo. Basuwa mchiumba cha taka chigenda kugwa chiti baina eka zeta kangama kumiana bali muli basuwa mimwanyi mumisota jibaluma ya avunda gwawo kufali ya wandike chintuwe chetani koku gwawo agwele na gwawo avunda ya vunda ya wade mauli ya vata chakola yo ya gwedaru basaja mivule bama family yo basaja mivule abu mula biwa mivule bamituba baba mivule abu. Beba mivure. Nekatoli avunda. Munawa avunda. Gwawo. Yena avunda. Akansa mulido kugurukua. Ya gwawo. Yena ya genge wala ya gwawo. Ya kole nsulinga tamani tiguwa yuge lako tepamu uge lako. Nuhu gamba noma ni akute mama we. Ulua politics. Katibu mba gamba. Chechinche bako laku mwana wacha agulanyi. Mwana wacha agulanyi mamuli Dave Siaga. Era bwe ndaba na Uganda ngabatu alibi ntwe bisidi asimuse gundi gundi mubi gundi mutemulo kwa tuli politics muli balalu fe batu ogerera da oyo mchana Frigo agwa kukubo abana ne bamwe bakako era nyo walaji akola chi kubanga bali bagala mujja mu kifo kya amazemu emyaka aga abiri na kati acha chi limu twali amuwangula atenga baba zimbi abawadde mbizi abawadde nkoka abazimbi da mataka ga amazzi abakole debuli chimu baba sibi makomera abajja yoteli musangu watawangula mu koti. Aja kugenda. Mbagambe bila habili mguma aja kugenda. Nzemva chagu wiku. Tetuloga tukunja bukunja. Bolaba nenye gide mchintu aja kugenda. Mwalo ono umu lala nyizo muwa bulia wana. Sikana njaka bawe kizampo manyaba ntua. Bolaba ndi mchintu. Wanu kuzainabu azizi mkampana. Nzemva we kizampo. Nzomu kubagendo kube mbaga ya mwanyina waka milioni. Wali mwaka chogo. Eka wempi mwanyina waka milioni inga afumbirwa. Mwanyina waka milioni wale afumbirwa. Nzina leta disco ne DJ Rota fitwa leta byuma
tupakye mtu mando pange byuma tudaye Kampala ne DJ Rota tuganda tugendeke Kampala tunakoma weddange mbage etandise DJ Rota nabulu akasimuke kalika 3310 kasimu ne kabulya ku moto kawo ne kagenda akasimu katengeje na livude South Africa ne banonya akasimu ne banonya akasimu ne magamba akasimu kabadde no wano ku mixer wano waliwo mvubuko mugusaga ko gali nya nagamba nti aleka Norman na bakuba ka Norman yakatutte ilo tanagamba Norman muva bulaya Norman aina center abati akasimu Norman ah alabika yawedde mu akasimu akabbi ka mitwalo 10 aleka akatutte ka 3310 cho kanze na lesa zi galaxies zenkuteze patabanga ke Uganda nenko mao banange yayavuwala atambula taina kyalina mu nsi n'akasimu bakizuula nti yali akabbye n'akatunda wali wansi ku bata we yatunza akasimu we bakakwatira atambula ali bwerere taina kyalina mu nsi taina mwavu ensi yonna ekizuula nti yali abbye akasimu n'akatunda ku bata wali wansi mu batunda engoya wansi taina kyalina kati nze nkubuulira nze bwe gamba nti Bobi Wine agenda kulembera Uganda manya Kyagulanyi agenda kulembera Uganda muli mpandikako ndabagamba nze ndi ku Kyagulanyi bwenti siri ku biro sembu nupusme national unity platform Kyagulanyi agenda kulembera Uganda oba segirinya oganya okuwagira Kyagulanyi oba Norman Smail Fred Mbu yagenze Sembo penga penga yogedde bino sembo ate patuko mujuka na agamba bwati sembo Jacob omutuza agambye ati sime kamilioni ye chanze simanyani baba limba bana Uganda bagenda kulonda Kyagulanyi afugobu agabagano mulangirira Museveni aveko ngaduka misinde zina bagamba mwogerenga amazima Bobera na mazima gako tudde wano. Noga sirikira. Gamenya gwe. Gamenya gwe. Yogera amazima bulira ensi. Ye Kyagulanyi. Bamuzoganya kubanga ababulira amazima. Gembadde temumanyanga. Nera kamba buuza ekibuuzo. Bana Uganda. Mwe mumwetaka kubuuza ne mulyoka mutegeera. Abagamba nti Kyagulanyi tayagala bwakabaka Besigye bwe yali ajja kontestinga wano kujja okujjako Museveni yakatula ne kabaka emirundi emeka Besigye yakatuuza enkiiko mmeka ebulanga emmengo okwogera ku nsonga za Buganda ettaano Mao owa DP yakasinkana kabaka emirundi emeka okuteesa ku nkyukakyuka y'obukulembeze yakagende emmengo mu bulange emmengo kwa addressing parliament emmengo emirundi emeka okugigamba ku nsonga ettaano mwiteka kubabuuza ne mutegeera waliwo ensonga ettaano eza Buganda omukulembeze ayagala okujja alina okutula wansi ne tuzoogerako Besigye yakatuula mu parliament y'emmengo emirundi emeka ng'azoogerako era kamba buuze kale Besigye ensonga ettaano eza Buganda yali azikkiriza yawangula ya wangula akale mau ensonga ttaano za Buganda yali azikiriza kale bidandi sali lwaki yava mu lukano kale seya yali akiriza ensonga ttaano za Buganda lwaki yava mu lukano you can't see me but you can hear me you can feel me but you can't see me mkoso bongo buzale Bona ababadde bajja ensonga ettaano badde bazimanyi za Buganda. Naye nga buli obajja Museveni asigala afuga. Bona abadde bajja okwesima ku Museveni. Ensonga ettaano za Buganda badde bazimanyi. Yiwa akawulira mayiga ng'akuutira abakulembeze bameka abazze okwesima ku Museveni nga bagamba ensonga ettaano. Mirundi emeka mayiga ng'akola public appearance ng'agamba buli azze okwesimba ku Museveni ayagala omuggyako sooka twogere ku nsonga ettaano Obuganda bulyoke bumuwagire. Asoso kyogera ku mulembe gwa Kyagulanyi. Bambo club amore. Babylon them rasters, they don't know what they are dealing with. They fear what they don't know.
Hey, Alex okoze bulungi. Hati Alex Sevan Kwaga. I like people who are following. Njagala nyo mtu are following. Thank you very much. Alex agambe tubulye ku nsonge tano. Ezo nazo nno nkulu. Ensonge nkulu kwe kuwagira Obuganda n'okukuuma Obwakabaka. Uliriza. Okuwagira Obuganda, okukuuma Obuganda, obutayawula mu bantu, mu mawanga, okukuuma Obwakabaka, ensonga nkulu nnyo. Museveni akuumye Obwakabaka. Museveni ayawudde mawanga oba tagawuddemu. Ensonga endala. We wali okuzza ettaka lya Buganda omuli mayiro akenda. Museveni akabasuubiza mwaka ki? Museveni akabasuubiza mwaka ki? Mukayina mwakafunye mayiro akenda. Emyaka asatu mwena asatu gyamaze mu buyinza. Yabasuubiza mwemuli ensonga y'okuzza federo. Okuzza ki? Federo. Federo babasuubiza mwaka ki? Baba wa decentralization. Bomba wall. Ye mama. Kamba buze. Federo. Bambasuubiza mwaka ki? Kyagulanyi ayina emyaka emeka nga babasuubiza federo. Baba subiza okuzza mayiro akenda. Nga Kyagulanyi ayina emyaka emeka. Mbabuza. Baba subiza okuzza mayiro akenda. Nga Kyagulanyi ayina emyaka emeka. Togamba nti okuva ne batusuubiza mayiro akenda. Tuwaba angayo baadhi bavuganya Museveni. Ensonga ttaano zaali zaavaawo mu biseera ebyo. Ensonga ttaano tezaali nkulu nnyo mu biseera ebyo. Mwebereremu. Teri Buganda bwagala Muganda afuge. Obwakabaka tebwagalangako Muganda afuge. Kubanga Obwakabaka tebuliiyo mu Uganda. Baba siba kiwaanyi. Teri Bwakabaka gendo kibuze jajja wabere mananfuli eri wansi ku lusozi kulugu mu kiko. Gendo buze jajja wale eri apama ku nkoma anywa mazigo myalanga ente ayina emyaka nsanvu. Gendo buze jajja wale eri asaanika emmere mu kaveera n'endagala zaggwayo. Gendo mubuze jajja kye kikusaanisa emmere mu kaveera. Ajja kugamba sina sente zigula ndagala. Abaganda tebaagulanga ndagala. Baatemanga mu nsuku zaabwe. Abaganda okubeera obulungi baatundanga nsukusa. Abaganda okubeera obulungi basuubuzanga matooke. Abaganda okubeera obulungi basuubuzanga mwanyi. Ontegera? Abaganda okubeera obulungi bakitaffe baagendanga mu naitivu ne bakola. Baagendanga mu tumpeko ne bakola. Mu tumpeko zaalagawa. Baagendanga ku Uganda Railway. Abamu nga bakola ne balima enguudo, abamu ne bakola mu train ne bazooza, abantu bazirongoosa, bwe parking nga bagikyusa gundi spare, ne bagikirin service, ne bakola kinga era bafuna emisaala, nga balina life insurance, balina nga ne pension. Balizayininga nga ku myaka ataano n'amala omulimu. Abamu nkaaga n'agamba nkooye, n'asigala ku pension, n'abazzukulu bafuneko. Onabuuzizza Obwakabaka bwajja butya mu Uganda. Serunkuuma. Namasumbi. Serunkuuma Namasumbi. Njagala onziremu. Ddamu nti wangi nkuddemu. Abuuza Obwakabaka bwajja butya mu Uganda. Serunkuuma. Njaga nzebu nti wanji nkuddemu.
katichi chino chituse. Chino Dr. Zunga, Defiance Man. Mba manji muli bantu babesije. Gwe nkumanyi, nsiba nkuvuma matako jima siliko limbwa. Mwene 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 kuveri. Mba manji, gwe nkumanyi burunji nyo Zunga, sime Zunga, Defiance. Mbobu ganda luwazi. Oluganda luwazi, wachi Museve na inge na mgoro luwazi. Naba kubana aswa nemi na mba wansi mulubili. Oluganda obuganda lwazi lugumide kuchi lugumide ku baganda mulesa baganda bafe babatte basengulo ku mataka goza baganda babattale babamala obuganda busigala mu bufuko lwazi obuganda lwazi lugumide kuchi lugumide ku muganda yego basengula ku ttaka lwazi lugumide ku muntu oyo ali obubi ataina chakulya lugumide kwa abantu mu seven bako amasasi batta bamalawo Muga ne mulete ngeresi wazabantu obuganda lwazi ne bulukona ko teruggwawo balukuba ne ruggwawo no bumbere gwali gwali lwazi baba kuba mu bomu ne buggwawo gwedemba wa James banyarwanda mwe shut up tribalism does exist it has been existing before you were born before your mother was born so your nico pump Bombo wall bombo kla demi aterese. Wama waba ma utudese lunkuma. Nseni sokulaba. Obado ya gala kuyiga. Bobo ya gala kuyiga. Ngobado buzo buganda bajabute mu Uganda. E gendo osome. Tembadinya gala kuda mutata gendo osome. Oja kuma buganda bajabute mu Uganda tata. Eseri nkuma. Nsani sokura ba mganda wange. Ndegera. Oyo muveko, oyo mlaru. Oyo mlaru. Mbobumbe has never existed. Uwa nkole na bote wali wo. Uwa nkole te wali wo. Ama nchanzo kukula baseru nkuma. Bocho, oba nkole tibali wo. Gwa gamba Alex, mbobumbere never existed. Never existed. Who told you? Oba nkole bote wali wo. Defiance Zunga, Defiance Money. Tebakulimbanga kati oba Buganda lwazi DPA lulidawa DPA kulembera wetu munyongo oyinza kusanga omuganda kulembera pate yebushenyi oyinza kusanga omuganda kulembera pate ya Luwa zili ya Luwa eliye zaabwe za Luwa eli mbuli omuganda oma kulembera UPC mbuli omuganda oma kulembera UPC Hey, DP, ya kabaka mbigana pia sime, Democratic Party sime, DP, ya kule mbira mnyongo. Bombo klat. Ama Jimmy James, waya se, ya kule mbira mnyongo. Mkulu wange. Tata wangu. Sebo. Wanji tato gambo ya sebo. Ye wale kwa sebo. Wale tato sanso kuli za sebo. Afe sanso kuli za. Tata genda maso mkama wangu. Tusimi kusimi mganda wangu. Bilo ozo vyo tuwa. Tata mkama wangu. Tusima nyono nyono. Wewale kusima, tugeza kutatila, tulimele kutatila. Newe mbamba denji na chengkula, soka denji umuzani, soka kulitiza nomani. Tata wewale kusima mkama wangu. Bade nkugamba kecho chukasi, wali chidala mkama wangu. Tata, nianze leo mkama wangu, tata. Amina. Kale mkama wakumeseo. Amina. Kale tata wangu. Bantu betu wa gala.
Na wabata ze kutesa na kubuza konti. Mune weba di tuweleza. Oyo msaja mkuru. Simu wana mtu siguo mulisa. Siguo mtu alo kupama. Embera jali maji manji. Nibi tu ogira abimanyi. Javi uli la kebi mabi tegede. Ainani bia wakanya na ya gamba. Haa tugende lao. Tutuwa gara bandu ba defiance. Tuina dipi. Mwete mwete mwuzu kukate mwubu uka. Tuina dipi. Era dipi. Dipi ya soko kubera pate. Ya kilizwa mwuganda. Ya kufuga nyambibina. Era dipi. Dipi, dipi, dipi. Dipi nge kule emberu wani. Na baga mba dipi ended its operations 1966. DP ended its operations 1966 7 edizo bubina bonna na edizo nako bwo kuzino bubina bonna bwe diza bonna kabaka yakomyewo kabaka era kabaka ali Kenya kabaka ali asinkanye uhuru era ba ne mugamba kabaka yafude era mama yogera kabaka yakomyewo ye mama ababuganda bameka bagenda kusinkana kabaka ngakomyewo Mumburi leba ntubatani menga bagenda kusinga kwa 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 miyo. Mumpe ya bantu abe mengo batano. Abagenda kusinga na kwa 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 miyo. E, kabaka bamu goba mawuri ya mubuke deta charimu. Munu vision ta charimu. E. Mama. Ye ngaba yalea sinka na uhuru. Ne Kakato kusinka na waganda kwa mwaniriza ye mama. Tipamu teka kwa mauli nti waganda kwa mwaniriza kwa mweo. E, wapati ya wifana vya airport. Ate mwaraivo nga ya laga exit. E, ate mwa exit ye nga laga raivo. Bate kaya chufana nika baka mwaraivo nga talimu exit. VIP exit. Ate yenga, ya raivo ya limu exit. Ye mama saba sanja kabaka ya toa wadeko kuogera kwe elio kufa kwa mugenzi seya kabaka tia wadeko kuogera wadeli omugenzi seya meya omusaji omuganda seya na santege sebagala mumanyeri nya sebagala wali guayo Njagala kubuza. Ye mama. Kabaka tia wade wade kubagiza ku familia Sebagala. Na yogera yoka video kamu. Kubasajja ba Buganda. Miaka nsambu 70 years supporting Buganda. Loving Buganda. You are sleeping like a sleeping sickness infection. Kande to wanana na chanzi ere. Nama na chanzi nsani sokula ba ere. Toina network na chance Eden toina network Muhammad Zaidi Muhammad Zaidi toina network mwana muganyi send your request again I will invite you na chance da mosindike mumagara kungamba anti saba saja kabaka dala seyaya mu myama tu choka masaba saja kabaka yaganyo kuwa seyo bubaka ne familia ya seyaya yajichaye Na agama the seeing them be politics ya kuogera. Heri wado obubaka saba sajja kabaka kuisa ka video yetu nza maigabu somenti saba sajja kabaka awereza obubaka buno okutuka ku family yo mugenzi Sebagala abadde meya we kivuga se mama nyabu. He? Seri nkuma. Zembuza. Obaka bwa saba sajja kabaka. Buya weleza. Bubulu. Weleba gala butu somera busomezi mulu papula. Hita ina mwagogera. Tamali mirundi ya bagambe ngala bizino. Ye. Bata dechi fananja. Bana yukana yukana. Bata dechi fananja saba sajja kabaka. Kwa live nga yali mwexit. Mugena mchete kereze. VIP entry. Mu VIP entry. Atenga yali mu exit. Chibata deyo ngali mu exit.
VIP entry yenga kulaga nsawo ze zitambula zideno nsawo za saba sija kabaka zaba de zitambula zideno mama ma arrival nga zo zideno atete zideno zida ma arrival zideno petuli basajja bagezi nyo nabagamba guno omulembe go tulimu mutebi. We are very analytical, we are very sensitive. Obongo obuchawagala guno omulembe go tukuliddemu is a digital world, we are not in analog. Nabagamba kati nompa mixer and analoga asijikozesa zembera ku digital embulya ne kijendi mu dobozanga bageza haleluya ninga manja awoli mu D minor ninga manjagala C nga nda awoli mu C major. Yo ye mbulira kati oli mu C major. Ninga manjagala C. Njagala C flat. Ninga ninga ba oli mu C flat kati. Tichali mbino bya analogo mbata kati yimba wanike dobozi kati dinya mukatono kamwa a. Digital mixer we zili kati. Ekubulya buli kimu oba de. Esimu we zili za tacho jigamba hello Google. Who's the president of Uganda ne kugamba binayisa. Binayisa. Simo digabu gambi. Hello Gugu. Who's the president of Uganda? Ne kugamba binayisa. Will you Bobby Wine win 2021 elections, Gugu? Ne kugamba yes. According to the reply we have, Bobby Wine is a Ugandan musician, internet artist, and a political activist. It is said that he's going to win 2021 elections. So inachobuza echiala. Gugu ye kudamu. Inachobuza. Ekubuza no kubuza mbuka tichi. Hatugamba kabaka yako miu, nebateka ibifana nyinga ubo mkono. Tukwa tulimu coronavirus, tayamba de mask. Halimu kamunya ubo mkono, kabaka atambulia mkamunya. Habumu, tayamba de mask. Hea move ku Buganda, kabaka jari, halikuna munu ndatude. Ye mama, okufa kwa seyate kwa mkuteko. He? Ngaba ogeri Buganda, bumu kuatako na vayo na yogera. Awo na babagamba, ndio Buganda, bali mutebagala Buganda, bebabagala ukuluwa niso Buganda, Chibalama statement zaali ko kati zaayogera zizaka bakaze bamuwa. Mbagambe chibalama statement zaali ko kati. Zizaza saba sajja kabaka mayiga za mutwalira. Buganda inayo eddwaliro lyonna. Eina dwaliro ki? Buganda teina dwaliro. Buganda teina kisaawe. Buganda teina somero. Buganda teina lugudo. Basanga mbu Buganda road mbu wa Buganda. Muna mirembe road. Buganda teina theater nti ya mizanyo. Buganda teina rubiri. Bawoza mmengo lwe rubiri. Neba munani kembiri bili. Ezaba na masole zile lizi vunda. Olubiri lwa mwanga na baga manzena lulimange nansana. Nakira kumachane ibisumuruzo nendu gula. Netulima, netugalawo, netukuma nechoto, netutekawo efumu, netulifumitawo lewa lugembe juko kasa banda. Netulekawo efumu, tekawo n'omuliro, netutinyokweza, ndugea nguwaka, netugalawo, netugenda. Mbidi zena masole wano, kanyange, wamu wanga. Ulubira na masole ulia ulona luavu, ndaluwa guwa wabantu, aluamba, basu rumo mbusisila, basu bia guwa wana da. Medi nsele kwa sebuliba wane uwe e kagoma. Medi nsele kwa sebuliba wadongo gene maganje uwe kagoma. Nsele kwa sebuliba asuanga marubidi wa Buganda. Mubuze nsele kwa sebuliba kule rubidi jerualaga. Babi menya menya woda, batunda wa wantu wazimba wuna bizimba. Babi menya menya woda wona. Walu wa rubidi ngalunene ruko meri. Walu wali wa Daudi chwa. Walu wali wa alwani, wali wa Daudi chwa. Walu wali wa mwanga na ruo. Wagwa woda wona. Mengo spito yani ulida. Mengo spito. Yani, ya bwaka baka, mengo spito. Ipa mekaba janja bibu ayo, mengo. Mengo spito ya Buganda yona. Omanchi baita Buganda.
bakubuza ekisawe ngogamba Uganda ina nambole ina nambole bakubuza Uganda ina ebisawe bimeka tuina nambole bakubuza Uganda ina ebisawe mbutuina tuina na chivu bachizimba echamisa ate chicho mbuye contractor goma mubimanyi Uganda teina cheina. Si business ya Buganda besi jaina mseya zoba 2% oba 3% bano bachimba Freeman bananyi ni BBS bani babitwala twala Dave classic milk uya kubulire classic milk botuke wa muwanga nge wa mwami chine nawo tuino rubiri wali ku mukono gwa right ngatogende ni wa muwanga wanse kanyange ku mukwalu rubiri olwali nga olulida olwavunda lwagwao. Tuwa ina ngolubide liku lukade wansi. Wame dinsele kwa sebuli baduruwa. Tuwa ina mbide nansa na ziduwa. Ima yuga wali ye lubidi lulidawa. Mbutu ina wankulu kukupule stadium. Baba wale, dono se. Nkai bobo kubaba Museveni neba mafia be. Oba kubanga tamale mirundi. Bo laba yo. Zemanya wabuwa kuwa wona. Museveni akoze ngude, zaliwa mirembe jata no zara gawa. Abazungu bagena nazo. Abazungu bazitu wala. Abazungu bazitwala. Museveni asimbye engudo. Mennange Museveni atukoledde. Museveni akoze bino. Ezaaliwo abazungu bazitika ku mutwe. Anabage nti Uganda yalimu enfuufu. Uganda teyalimu nfuufu. Ne bus stop zenyini bus stops. Zaalinga bw'olaba Bungereza. Buganda yali another Europe. Uganda was another Europe. It was not even Uganda. It's called Buganda. I don't want to call it Uganda. It was the decision of Milton Obote. Okwa gulo okwa ula magando kuna fiyo Uganda. Kujituma Uganda. Hira. Juki anti. Museveni alimu rijimu yobote. Museveni alimu rijimu ya amini. Ewe na mission ya zingamu. Okwa ula mawanga. Chamu vada. Ndo kusobola okufuga. You have to become a dictator. You have to divide and rule. Bakola nkola ya ba slave masters. Kamalo kufuwa nyinyi ampene kubinko mewo. Temuvao. Kamalo kunyampa madeno no kufuji sawa nukatomu. Hey.
Chegera. Nena no kumaliza ngena basibula. Chegera. Classic Malik nsanso kula bagamba ta Classic Malik. Chegera. Bali babinyo. Chegera. Abasajja babinyo nyo. Babinyo. Babinyo nyo. Bagera kumacha ne walimba Museveni akoze ngudo Museveni azimbe damu ya masajanaze damu ebina byali munteeka teeka Amini yaino kubikola kongera kutumbula mutindo gwensi Obote yaino kubikola okongera kutumbula mutindo gwensi Mamuli yao babaletira akasajja kavudde ku radio station kabade kaugera bogeza we masomo mutaba nafabatuza bali ku CBS tubagalanya baganda bangu na yafusa katiki Lwachi taba benga gara gagawa. Lwachi taba siliwaz. Beba musu wanto Buganda jebulio kuma saba sanja kabaka jari. Muli walalu. Muja kuzuku kanga it is too late. Mbaga la nyuwa mita MC Nomani Ganja nga bulijo. Genda ku Instagram following MC Nomani Ganja ku Instagram. Genda ku YouTube channel yange bampita MC Nomani. Ate ogenene ku Twitter bampita MC Nomani Ganja. Classic Malik nkwa gala nyo. Webeleremu. Ndi muzana. Okuva emagere. Big up on yourself. Nkwa gala nyo. Buliomu yena abadeko. Luno mami yanku videku. Abadeko video yange muzei nkwa gala nyo. Era mukama kukume jori. Waluo negobaita Alex Muonge nkwa gala nyo. Buluo engage ngompa. Ompa amanyi jagala nya abantu abayengaging abwo engaging ompa amanyi sabata kazinga DJ MC Nomani oluwa wasabi era salute ke oluwa kabi salute running my man so long and big up sabata kazinja big up on yourself brother man I respect give thanks twebere mbanange tuleke kuda kupata ya fe nga tugoberera abanyampi abalina profile za Bobby Wine abatadde kombo mbunzo wakabye wa Bobby nzo we magere bichi aho nga baba wandike bichisiru kutoba goberera abo mwegendeze profile nyingi nyezi ezikulimba ntizili nawe ku Facebook kulu ba creatinga nyingi nyo zikulimba ne zikuba Bobby ne zikuba bwezi tinga zefulange zuwagira zikuba ne zikuteka mwendowoza noza ntoba bitufe bogera bakulimba yena propaganda bera ku timu Bobby chalonze che chisinga gomanya nti Bobby chalonze che chisinga Musoke habati big up on yourself. Chegede. Bobby chalonze goma chisinga. Bobaya na mukazi wongo mwagala na kuletile sati yewe singa. Na chanze here ni big up. Chegede. Bobera ne mukazi wo. Nagea na kugulile sati. Gwejitu yewele singilo mgama baby thank you very much. Yebere singe za balala zonna omukazi wa waka abera singa banji todanga uno omugama ntikale laba abakazi be bali bawoma ate omukazi we bali takusumbua obo omukazi we bali takusumbua omaka ya singa ali nawe mu nyumba go bayita omukazi gola byeko yabera omwana kati gotwala ntchaguranyi yo takola nsobi chakoze che chisinga Mwina mwalimu ebase mtu ya namupa makunkoma chagula nina avayo. Nava mtoilet ze flashing ze unyoburunji. Nava mnyumba jaswa mbulangite ze bei. Nava mmotoka ze bei. Na mkube migo. Na asura wabia nabia asura wu. Sedu nkuma sensu kula bana masumbi. Chegela. Bobby Wine nava mtoilet ze unyoburu wawo. Nava mlimu gugwali gumuli nyise nyonyi. Nava mnyumba yechukomela watali ya liamurumba. Narika wa matoge. Narika wa beach ze. Na jaba beriremu. Katichako late mungu beri wana bachivuganya. Akoze bubi wana. Akoze bwati. Nawe genda wakube migo ngaje wamu kuba. Nawe tu beriremu. Bakuba zaki na mziba na amaso. Na katasa wakura bulungi. Nawe genda ubereyo. Bombo klat. Bobi takola nsobi. Takola nsobi. Eno struggle tukiza ganti Bobby akoze nsobi taina nsobi. Aisha kawoya nsansi kulaba. Bana igenda ku Instagram, bobo ina Instagram, bampita MC Nomani Ganja. Ate bobango oli ku YouTube channel, oja kulaba MC Nomani. Ate era ogenda ku Twitter, oba jibaita Twitter, oba Twitter. No ogenda yo,
waliyo MC Norman Ganja. Nga bulijjo nsigadde ndi kuchena musanvu kasinsa satu mpologoma yeddembe. People power our power, the voice feeding people, wayward.com nga bulijjo. I salute you all. Mbagala nyo. Mbere bulungi. Sabata. Takazinja. Kalempenge kadongo. Sabata. Umpande kalendongo kadongo. Kalempenge kadongo. Sabata. Kalempenge kadongo. Beretesefu mbezingi. Wagadugu pangares tekini. Nalo na mutima. Facebook wenyuma. Mbagala nyo. Aliyeti na makula. Big up. Aliyeti na makula. Weda kuoli. Hanti mwe kweka nyo na mwe. Weda kuoli. Nsanzo kula. Shesha sala. Weda bulonji. Mkwagala nyo. Best na mbiru. Mamba. Nsanzo kula. Weda bulonji. Selu nkumagambi yonna ebitu kayanya ya bikoze nga tetubisubira kati nze na mwesiga kyonna kyakola nja kukiwagira na mutima. Bobi tasobya tugenderao mbagala nyo salute manyi gabantu.